kila musaza cha dondo koti enkulu mu Kampala ejewa akakalu wakubu kadeweza Uganda amakumi asatu ngansimbi akali kaweredwe yali senkulu w'ekibiina kya Forum for Democratic Change kano Dr. Kizza Besigye okumukkiriza okweyimirirwa ekyusiza akakalu wako nekazza ku bukadde w'ensimbi za Uganda busatu bwokka. Dr. Kizza Besigye amaze nnaku 13 ng'ali ku alimanda kukomerera luzira oluvannyuma lw'okugaana okusasula ensimbi ez'akakalu ak'okweyimirirwa obukadde 30 ezaamulagirwa omulamuzi w'eddaala erisooka owa kkooti ya Buganda Road Siena ow'omugisha nga Besigye ensimbi zino yaziwakanya. Dr. Kizza Besigye ng'ayita munnamateeka w'eryasi Lukwago nga yawakanya ensimbi zino bwatyo n'addukira mu kkooti enkulu ng'ayagala ewe namula ku nsonga eyo ng'agamba nti ensimbi ezasabibwa mpitirivu obungi nga zigendereddwamu kulemesa bannayuganda okwolesa eddembe lyabwe olw'okwekalakasa n'okwennyamira nga waliwo ekitabasanyusizza. Omulamuzi wa kkooti ya Uganda enkulu Michael Erubu ng'awulidde okwemulugunya kuno era ng'ayisizza ne mu nnyanukula ey'oludda lwa gavumenti oluwaabi asazeewo n'asala ensimbi zino okuva ku bukadde 30 n'azizza ku bukadde 3 zokka ng'agamba nti zino waakiri waakiriko. Munnamula y'omulamuzi ono esemeddwa lijesitula wa kkooti Festo Nsenga omulamuzi Eruba agambye nti yadde ng'omulamuzi Siena yalina eddembe okulamula omusango guno n'okuwa obukwakulizo obw'okweyimirirwa nga ye bwe yalaba naye nti obukwakulizo bwasuuka okuba obukakali okumusaba ensimbi obukadde 30 ennambirira ku musango ng'ate ekibonerezo kyagwo kyakusibwa emyaka 3 gyokka n'oba okuweebwa engasi okwese bwengasi ya nusu akakadde kamu emitwala na mwena zokka. However, taking all the circumstances of the case into consideration, it is my considered opinion that the land tremor magistrate exercised her discretion in the material irregularity when she set the bail amount at 30 million shillings. This condition was manifestly harsh and excessive. Omulamuzi Erubu agambye nti Besigye olw'okubanga yakwatibwa n'abantu abalala basatu ku musango gwe gumu ng'ate bo obukwakulizo bwabwe obw'okweyimirirwa bwali busaamusaamu nga bwawukana n'obubwe abadde tayinza kukkiriza ono asigale ku bukwakulizo buli obw'akakalu ak'obukadde 30. Besigye avunaanibwa omusango gw'okukuma mu bantu omuliro ng'oludda oluwaabi lugamba nti omukulu ono nga 24 ogw'okutaano yabbulukukira kwa Luwa Park mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala nga tamaze kukkirizibwa mu mateeka n'alyoka olukungaana olukyamu mwe yasinzirwa okukunga abantu bannayuganda nti beeyiwe ku nguudo beekalakaase nga bawakanya ebbeeyi y'ebintu eyongera okwekanama ng'ali akimanyidde ddala nti okubakunga okwekalakaasa kisobola okuleetawo embeera enzibu mu Uganda n'ebintu by'abantu okwonoonebwa. Besigye abamweyimiridde kwe kuli omubaka wa Paalamenti eyawummula owa Bukooli Wafula Ogutu saaka amyuka saba wandiso w'ekibiina FDC Road Kaija naye nga bobano ensimbi ezaabwe ez'okumweyimirira obukadde 77 buli omu ezabateekebwako omulamuzi bo kkooti tezisaze. Besigye kati agenda kukomawo mu kkooti ya Buganda Road ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi guno okumusomera omusango gwe. Musaza Buddu abakulembeze mu district ye Bukomansimbi bakubaganye empawa ku ky'okugaba ebijimusa gavumenti bye yawadde district yeyo ng'enta bw'eva ku lukalala lw'abalimi abalina okubifuna okubeerako ate abatali be Bukomansimbi. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior katuwe ebikira ku bino. Enta bw'evudde be bakulembeze okugamba nti ebijimusa bino birimu kyekubiira mu kugaba kigambibwa nti kitongole ky'emmwanyi ekya UCDA. Olwatongoza ebijimusa ebyo ku kitebe kya disitulikiti ye Masaka kyalagira abalimi abalina okubifuna babyenonereeyo kyokka ab'ebukomansimbi ekyo baakiwakanya ne basalawo babisombeyo babituuse ebukomansimbi abalimi basobole okubifunira eyo kyokka bwe byatuusiddwa ebukomansimbi ate byewuunyisizza abakulembeze bwe baakizudde nti olukalala abalimi kwe balina okufunira ebijimusa bino kuliko abalimi abatali b'ebukomansimbi ng'ate n'ewalala engaba tematiza ng'oyinza okusanga ng'omulimi omu yafunye obusawo bw'ebijimusa 50 ng'ate eggombolola ennamba yo yafunye obusawo 30 bwokka. Ssentebe wa disitulikiti y'e Bukomansimbi Fred Nyenje Kayira RDC wamu ne Diso basazeewo okugaba ebijimusa kuno kusooke kwekenneenyezebwe bazuulire ddala oba abalimi b'e Bukomansimbi ate n'engaba yennyini etereezebwe. Tulina amannya ngasiga gabana Bukomansimbi agamu nga geekalungu twasanzibwa omuntu nga w'ekyanika kyambala w'ekalungu
naye nga bamugabidde n'ebijimu. Ekyokubiri nti waliwo n'abantu bangi nnyo nga alina akasiri kati ninnyo nga bamuwadde ensawo z'ebijimusa 30. Kyokka ate alina omusiri omunene nga yagusalira na bulungi nga bamuwadde obusawo bw'ebijimusa bubi. So ketumala okunoonyereza oba ddatu ddala gwe batuwadde mu tuli oketuwa abantu ebijimusa nga bamativu. Ate UCDA ye yalonda beegenda okugabira ebijimusa. Akulira ebyobulimi ku lukiiko lwa disitulikiti nga ye Kansala Nsubuga Mike. Naye yeewuunyizza ababadde bagabye ebijimusa nga ye nga minisita tebamutegeezezzaako. Naye yeebuuza kiki abakugu bayite ba tekiniko kye babadde bayisaawo nga y'ensonga lwaki okugaba kuno kuliko akabuuza ku la CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa mu Baraka Sebufu Junior. Ndi Bukoma Nsimbi. Ate musaza maogola abakulembeze b'eggombolo y'emitete mu disitulikiti y'Essembabule siba mativu n'engeri ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo ogw'emmwanyi ekya UCDA gye baagabiddemu abalimi b'emmwanyi ebijimusa nga b'abakulembeze tebategeezeddwako. Nyini ntebe ow'eggombolola eno Ssenyonga Beeka Byayi agambye nti ekikoleddwa aba UCDA okweyambisa embuga ey'eggombolola eno kikyamu nga tebategeezezza yadde okubayingizaamu bbo mu nteekateeka eno nga tebe bakalondooza abasookerwako. Ssenyonga Beeka Byayi era mwennyamivu olw'abantu ab'olubatu okuba nti be baweereddwa ebijimusa bino era abalimi agambye nti tewali bukakafu nti abaweereddwa bonna ddala balimi bamwanyi nga abalimi abatuufu nti baasuuliddwa ebbali ng'entegeka yonna yabaddemu gozirini. Ebijimusa bino bigabiddwa wakati mu kukuluma kw'abakulembeze. Abakulembeze tebeebuuzibwako ng'ebijimusa bino bitandika bakufulumya lisiti bwe baleese ebijimusa baabiwandiise nti byaggombolola kyokka bwe batuuse wano ne baleeta lisiti nga bagamba nti ya cooperatives eziri mu ggombolola. Ne baba ng'abaleese ebijimusa abantu babino ne bunoonyi ku ggombolola nga si byaggombolola. Ekiviiriddeko okubyala na mu mukaaga ebijimusa ensawo 413 okutwalibwa ebyalo bibiri ekyalo kye Kanyogoga ne Kasambya. Era twagala okulabula ne sikulabula yenna UCDA bw'ebanga enenkola enkola efaanana bw'eti jikomye ku mulundi guno teddangayo okweta ntala ensonga yonna bwe baneetaaga okuyeyambisa eggombolola emitete okubanga abakulembeze tebali involved mu nsonga ekolebwa. Otherwise bwe kiba ekyo singa ebijimusa byabadde byakuwa cooperative baabitutte ku ofiisi za cooperative si kweyambisa ofiisi za ggombolola ng'akapande aka UCDA nti yagabyeko ebijimusa naye nga yabiwadde abantu kinnoomu era abategerika abantu bakubiddwa ennaku nga balaba Diana Zitika naye ng'abantu abalina emmwanyi abakakasibwa obulungi nti balimi tebafunye yadde ekijimusa yadde empeke ng'ate abantu 10 mukuba bali mu cooperative batutte Diana namba. Wabula baba kungu okuva mu UCDA okubadde Robert Center mu Edward Rutakome ababadde ku mulimu gw'okutuusa ebijimusa bino okubalimi bategeezezza nti bo baakolagana n'abalimi abo bokka abeegattira mu bibiina by'abalimi b'emmwanyi era nti nga be baweereddwa ebijimusa bino. Nga tukyali musaza maogola abamu ku bakulembeze mu kibuga kya Ssembabule n'abatuuze mu muluka gwa Market Zone balayidde okutwala abaddukanye ekibuga kino mu mbuga z'amateeka nga babalanga okukwata ebimotoka ne basaawa n'okwonoona emmere yaabwe nga balima enguudo mu kitundu kino naddala olw'e Namugera nga tebamaze kubeebuuzaako. Abatuuze bano bagambye nti abaddukanye ekibuga kino okuli Mayor Jude Kasekende ne Town Clerk Tindie Bwawire ebimotoka bye baleese okulima oluguudo byonoonye emmere yaabwe omuli ebitooke muwogo emmwanyi emiti gya ffene kasooli n'ebirala n'okwonoona amazzi ga payipu. Akulira ebyokwerinda mu Market Zone Deo Sekamate nga naye ebimu ku bintu bye byonooneddwa agambye nti nga ye akulira ebyokwerinda tebaamutegeezezzaako ku kintu kyonna okusobola okutemya ku batuuze n'agamba nti kati kye bagenda okukola kwe kwekubira enduulu mu kkooti basobole okuliyirirwa. Safunye kutegeezebwa munaku eziyise nti oluguudo ono lugenda kulimibwa era tusobole okwogera n'abatuuze baffe tulabe ne we tuyita. Oluguudo ono si lupya, lubadde luggulwawo buggulwa. Oluguudo lubadde lukadde era nga tulakita erina we yayita we twakkiriziganyako nti tulakita ekola ki eyitaawo. Naye olwaleero zikedde 12 ez'okumakya nga tulakita yatuuse dda mu kitundu ng'erima nga tekuli amanyi. Meeya w'ekibuga kino bwe yasazeewo okunkubira essimu yaginkubidde nga zigenda kukwera 4 ez'ekiro n'angambo tulakita ekola ki ejjaawo. Nga bw'otunuulira muwogo wange oyo yenna wadde okusimamu musale mutere mwani byonna bwe birimye n'ebimalawo nga tewali kuntegeeza simanyi kigenda mu maaso simanyi kiki. Sipiika w'ekibuga kino Ssenoga Akimu ne Moses Serwanga akulira akakiiko k'ebyenguudo bavumiridde ekikoleddwa abaddukanye ekibuga ng'abantu tebamaze kubagamba ne bongerako nti oluguudo luno olukoleddwa kanso tetuulangako n'eyisa nti lukolebwe mu kiseera kino ne bawagira eky'abatuuze okugenda mu kkooti.
speaker semba bitawuni kansu situ uzanga ku kansu ne teso kugazia ku lugudo tichibanga na u nacho ne bwechandi badde wonti kugazia tubaitu ino kusoko kutula na abantu ne tubategeza ne bajja mu mmere yawe eranze mu bufunze kino sichi wagiri yakodana na akamwirandi mabega wa batuze banangi ensonga twali che tubadde tumanyi nganze speaker mulamba sina che manyi beraba kulembeze banaye chemba gambe kubire tubatukwata kugenda mu koti Sese wanga Moses Secretary for Works. Olwalero buli ekikoleddwa kubadde kuono na mmere y'abantu. Tulina okubeera abenkanyi. Bw'oba osobola okusenda emmwanyi z'omuntu n'omusenyu lwaki bw'otuuka kubazinga ebikomera mu kubo byo obibuuka te n'ogenda osenda emmere y'abantu. Wabula tauni kilaka wechibuga echesemba bule tindie bwawire agambye nti olugudo lukoleddwa lubadde mu mbalirira y'omwaka guno tyera kanso na abakulira ebyekikugu basooka kutula n'abatuuze nti ne bakkiriziganya balukole wabula n'agamba nti baba basazeewo bagende mu kkooti tebabalinaako obuzibu baddembe okukikola. Tugenda mu kkooti it's okay kubanga kyemmanyi nti tetugenze beyond amateeka kye gatulagira ag'enguudo n'ekirala nti tetugenze beyond agreement gye twasayininga nabo oluguudo olwo lube mulugunyaako baluyita Namugera Road. Namugera Road yali mu financial ya erina okukolebwa bulijjo oluguudo olwo lwe tulukola koma wali ku junction egenda ewaneyo bano abantu b'ekyemmanga babadde bagamba nti tetwabategeeza bulijjo bakompulayininga nga basaba oluguudo olwo tulugaziye Uwensi koje mulabye n'abantu babadde babira wa bakyala bakabira wa bakyala obusawo mirundi ndoza ngesa tweno abantu abo twabatuza mu lukiiko inginiya wange ne meya ne chairmani ate okuddayo musaza buddu omubaka wa parliament akikirira Kalungu East Katabazi Francis Katongole asabye banna Kalungu bajumbire enteekateeka ya parish government model kyokka n'akabatema nti balowooza nti egenda kubagaggawaza olw'emivuyo egigyetobeseemu omusasi wa fensi Buga Muzafalu abadde kumpimpinga okutwaku nkumula Munanu pono Katabazi Francis Katongole agamba nti wadde bannakalungu basaana bayingire parish development model kyokka nti basaanye okukimanya nti programu enejjudde emivuyo mingi ategeezezza nti kikwasa ennaku nti buli muluka ku ntandikwa gugenda kuwebwa obukadde bw'ensimbi 17 bwokka kyokka ng'ate akuliramu okuddukanya enteekateeka eno mu muluka bagenda kumuwa obukadde bw'ensimbi 3 buli mwezi agambye nti buno tebuba bwenkanya omubaka ono Katabazi Francis Katongole agamba nti ne mu kugabanya simbi zino wabadde obutali bwenkanya nawe ekyokulabirako ekyekitundu kye kino ekya Kalungu East agamba nti kirina emiruka 16 n'omuwendo gw'abantu munene nnyo kyokka nti ate waliwo ebitundu ebirala nga byo birina emiruka mingi kyokka ng'abantu bamu batono nnyo naye nti emiruka egyo egy'omu bitundu ebyo abantu bamu bo bagenda kuwebwa omusimbi mungi bwato Katabazi Francis Katongole asabe bannakalungu bajjumbire enteekateeka eno ya parish development model kyokka nti tebalowooza nti egenda kubagaggawaza. Parish modo mujigende mu mujiwagire. Na ye njababu ulile chama zime chijirimu. Titegenda baga gawaza. Bumanga yiplani joloza anti katigomaze. Uwera vile. Onwe songa. Katiba tugamba milioni chikumi. Neba gambi bali nako 17. Atuko sikuete mangarike. Parish enamba Kalungu tu ina parish 17. Zivakole lechi. Katilende bateka wabi managinga. Yafuna milioni 3 omwezi. Babafuna milioni 3 omwezi. Ekitegezo mwaka afuna milioni 3 mukaga amanaginga milioni 17 badai ebyo byeta golu okitegera kyo omuntu ababuzabuza kyokka wadde ombaka Katabazi Francis ayogera bwatyo yakulira enteekateekene ya parish development model district ye Kalungu Matovu Anesti agamba nti bamufuna mpola bangi mu district ye Kalungu naddala abalimi n'abalunzi bagenda kuva mu bwavu nga bayita mu project eno bwatyo Matovu Anesti kwe kusaba bannakalungu bajumbire enteekateeka eno eya parish development model ku lwa CBS radio y'obujjajja nsubuga Muzafalu e Kalungu mu Buddu. Ate musaza Busiro poliisi y'Entebbe esanze akaseera akazibu okukakanya abatuuze ab'okukyalo Nkumba Central mu Town Council nga ebadde babadde baagala ebategeeze
Lwachi bakoze sanyo bwangu mkukwata no kugalira abantu kunsongeze byettaka nga tebamaze kukola kunonyereza kumala. Mu lukiiko lw'ekyalo kino olwabuli ntandikwa y'omwezi, abatuuze abo mu kitundu ekyankumba Central beeraliikiridde nti ensonga ezibanyigiriza nnyingi omuli obubbi bw'ettaka, amakubo agalimu ebinnya n'ensonga endala. Lubadde lukubirizibwa nnyini ntebe w'ero Sesoka Peter Mponye nga lwetabiddwamu abakulu okuva mu Town Council y'e Katabi n'aba poliisi abavudde kubayita ababiri, era bakira buli mutuuze n'omukulembeze asituka okwogera akoona poliisi okubanyigiriza naddala mu nsonga z'ettaka. Nyini ntebe wa LC yokusatu Katabi Ronald Kalema wamune nyini ntebe wa LC yokubiri Enkumba Steven Mugalula basinzide mu lukiiko ono ne bavumirira enkola ya poliisi eyokwekubiranga mu nsonga ez'ettaka. Waliwo ensonga enyumira nnyo basitayi gy'okunoonyereza kula ey'obubbi bw'ettaka. Ababbi b'ettaka bw'otwala omusango gw'ettaka ne baba batekebazeewo alina olubale bamulika, buli omu n'akwata alina ki, alina fayiro egamba nti obeying money on false pretense. Okugumira nnyo buli aliwo kyamanyo si bonu jamu engatto babuluka mujemu ki kituufu naye gwe wakutwalako obudde okunoonyereza ani okusobola okugyamu engattaawo tunoonye kkozi y'ekizibu kino tulina okulowoozaamu sente, tugenda okubagisaamu engattaawo nga tunoonya sente ye tugule mulimu gusinga kunoonya sente kamu kitundu okukola ki okufuna bondi okuvaawo. Wabula omuduumizi wa poliisi ey'okubayita ababiri Lukundo Wareni bw'aweereddwa omuzindaalo okwogera alemereddwa okunnyonnyola ensonga entuufu ku by'okuggalira abantu nga tebanoonyereza kimala ku nsonga z'ettaka, okutuusa nnyini ntebe Kalema bw'aba wabudde nti basookenga kunoonya misango gyonna gye gitandikira nga tebannakwata na kuggalira bantu. Nnyini ntebe w'ekyalo kino Pietero Mponye olumaliriza olukiiko luno naye nnyamira nti bayita mu bingi ng'ekyalo okutuusa ku bantu amawulire, kyokka nga ne bwe bayitibwa mu nkiiko ate abantu tebajja. Aba batuuze okujja mu nkiiko kubanga buli tutajja mu nkiiko zino tetukulaakulanya bitundu byaffe. N'ekirala Besigye ezinyingi ezijja ne zituyitako ng'olwale ba councillors banyonyodde ebintu bingi ebiri ku Town Council naye nga biyamba abatuuze baffe. Nkubiriza abatuuze bonna okugulaba nga babawulira olukiiko lw'ekyalo bwe tuteekayo ekizindaalo bajje mu nkiiko kubanga basubwa bingi. Musaza Butambala abatuuze mu ggombolola y'ekibibi mu disitulikiti ey'e Butambala basanyufu olwa gavumenti okusalawo okubazimbira essomero lya siniya eririmu enkola ya bonna basome. Omusasi waffe Patrick Serugo katuwa ebikirawo. Essomero lya siniya eririmu enkola ya bonna basome ligenda kuzimbibwa mu tawuni ey'ekibibi ku ttaka ly'ekkanisa ya Uganda nga libaliriddwamu okumalawo obuwumbi bwa shilingi 200. Amyuka ssentebe wa disitulikiti y'e Butambala Kakomo Juma ategeeza CBS nti enteekateeka z'okuzimba essomero lya siniya erya kibibi CD Secondary School zitandika essaawa yonna mu mwaka gw'ebyensimbi ogenda okutandika mu mwezi ogw'omusanvu. Kakomo Juma agasseeko nti ensonga eyabaviiriddeko bo nga bakulembeze ba disitulikiti y'e Butambala okuteeka essomero lya CD Secondary mu ggombolola y'ekibibi kwe kubanga eggombolola eyo erimu amasomero ga siniya, kyokka abazadde bamufuna mpola tebasobola kutwalayo baana baabwe. Mu ngeri y'emu amyuka ssentebe Kakomo Juma agasseeko nti disitulikiti y'e Butambala esazeewo n'okuzimba ennyumba z'abasawo ku ddaala lya gavumenti erya Butaka Health Center 3 era mu Town Council y'ekibibi. N'agamba nti abasawo ku ddaala ly'e Butaka babadde basula bubi nti era enteekateeka ez'okuzimba ennyumba ezo zigenda kutandika essaawa yonna. N'asaba bannabutambala okuwagira enkulaakulana eyo. Ku lwa CBS nze Patrick Serugo. Mu mawulire agaakatuuka wano musaza kya Dondo, kkooti ejulirwamu efumudde mu Paalamenti muna NRM Derrick Orone ng'omubaka wa Paalamenti ow'egogonyo mu disitulikiti y'e Palisa ng'omusango gwe musingisizza okumufuumula mu Paalamenti gwakukola kakuyege wa kumulonda ku lunaku lw'okulonda lwennyini nga 14 Januari omwaka oguyise. Bwekityo kkooti ejulirwamu eragidde akakiiko ak'ebyokulonda kateeketeeka okulonda okujja mu kifo ekyo okusobola okukijjuza n'omubaka alondeddwa mu butuufu. Abalamuzi basatu aba kkooti ejulirwamu nga bakulemberwamu Frederick Egonda Ntende bakkiriziganyizza nti yavuganya ne Orone Yisa Tarigora Bantalibu nti ddala omusango gwe munovu ddala mwe yawakanyiza obuwanguzi bwa Orone ng'agamba nti yeenyigira mu mivuyo gy'ebyokulonda. Ono Tarigora Bantalibu yategeeza kkooti mu bujulizi bwonna bwe yaleeta nti omukulu ono Derrick Orone munna NRM yakalakala n'abasirikale abaali balina emmundu nga bapoliisi mu bifo ebironderwamu ebyenjawulo ng'agenda asaba obululu mu mpola mpola ono okutiisatiisa abalonzi okulonda mu ngeri gye batandironzeemu.
bwechi okusinzira kubalamuzi omusango guno gokogo okukalakala na abasirikale mu bife byenja ulebironderwamu gumala bumazo kakasa anti okulonda tikwali kwa mazima na bwenkanya era kumala bumazo okusazisamu okulonda kuno bwechi tyo koti enkulu yali enywezezo obuwanguzi bwa muna NRM deri korone ensala yayo bano ne bagisazamu ne balagira ekitundu ekyo kiddemu kirondo mubako omujja. Abalamuzi bano era balagidde nti omubaka ono muna NRM olone asasule munne yamuwabira yisa taligola bantalibu ensimbi zonna zasaasaanyiriza mu kujulira mu musango guno. Musaza singo nyini ntebe wa CBS Fans Club omutaka Jime Semafu Mukagwa asabye abantu basaba sajja Kabaka abali mu CBS Fans Club bejemu embeera yokwekomoma n'okwekubagiza nga bakaba obwavu olutatadde wabula bakole ebibatwala mu maaso. Omutaka Jime Semafu Mukagwa bino abyogeredde ku mbuga y'eggombola ya Mumyuka Busimbi. Bannakibiina kya CBS Fans Club ettabi ery'emityana babadde bajaguza okweza emyaka etaano nga bali mu nkola ey'okutereka n'okwewola. Omutaka Semafu Mukagwa basabye batambulire wamu nga mu myaka etaano basobodde okweza obukadde 72 n'amagoba ga bukadde 9 nga kino kyakwenyumirizaamu kinene. Njagala okwebaza Katonda olw'ebigambo ebya Mukuumaddamula byatuwa. Owekitiibwa Charles Peter Mayiga ebbanga lyonna yagaana Buganda okwekubagiza. Yatugaana okwekubagiza wabula okusituka. Era omuntu tobalibwa ku mirundi emeka gy'ogudde wabula obalibwa ku meka gy'osituse. Mitiyana basituse amawulire olwaleero lipooti gye tulina balina obukadde 72 ne ssente ezigwamu. Balina polotisi ezisuka mu 5, balina tenti, balina ki. Naye kati sengaba akabaawo we batubba awunno mpeerezo obubaka eri amatabi gonna amalala nti okugwa kuba kuyiga okwekoona toddamu kukwekoona awo. Ye munnamawulire wa CBS Fans Club mu ggwanga Franka Mwanje Byaddo yeebazizza bammemba mu kibiina kya CBS Fans Club olw'obukkakkamu n'obukozi ng'era n'abagamba nti bino baleme kubiddiriza. Nkubiriza aba CBS Fans Club mwena gye muli muve mu kwekubagiza mulowooze kinene mutandike na kitono. Mitiyana gye tukombyeko tukimanyi naye tetugudde. Obukulembeze bwonna buzze bubaawo naye ne bw'okaaba amaziga nti kino n'okivaamu gwe yiiyo okivuddemu otya. Yonna gye muli mbasaba mukole enkola y'okutereka n'okwewola nga Pulezidenti gino bazaabitambule. Yenyini ntebe wa CBS Fans Club yeemitiana Salongo Muwanga George ye yanziza nnyo Ssaabasajja olw'okutandikawo leediyo ye eno Kyabbasa Ensajja era ne yeebaza emikutu gyombi olw'obuweereza obulungi n'okubayamba okweggya mu bwavu ne yeeyama nti bagenda kuweereza bulungi mirimu gy'ekibiina kyabwe n'okwongera okuwuliriza leediyo eno eya Ssaabasajja Kabaka. Kazaro kwebaza soka ya nero kwebaza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda okutegawo leediyo obujjajja kubanga yetufudde kino kituli senga si leediyo ate twafuna ne TV DTS tujetanulujiwala n'okuwuliriza leediyo ate mwera sina kye mbagamba kubanga kibakakatako agavudde mbitu.